Balamu sisi yako, mwebale kubeda yo, agangeze wa somaro. Mbatumedeko nyo, nsubira muli bulungi nyo. Katemba tagwa Uganda, katemba alika Kampala wanu, ogufere uli mubuli muntu, ngana wangi. Oba singa teruali batina Uganda tuandiba deba ansichi. Chobola anzene wendifa, wendifa, mugulu njagala, wewali mbuza mugulu, singa wibedanga munti, oyagatu kuteke munsichi. Mugulu ndiba gama, tijagala mbede muna Uganda. Kuba obeda muna Uganda, buli kintu chona chona. Oba obeda mu Amerika banyumiru wanga fe. Kali, lwaki mbyogedde, yensonga za waboda, mujjukira omuvubuka oli, Hakim, eyavaayo n'agamba nti, yeyaclaiminga, nti yeyavuga General Katumba Wamala, okumuggyako crime of sin, wali ekisota, okumwolekeza mu ddwaliro. Loodi ensi yamutendereza nnyo, ne bamukyaza ku buli TV, ne bamukyaza buli wamu, agezeko kubanga explaininga ensonga za Katumba bwe zaali ziyimiridde. Era n'atunyonnyola buli kimu nga bwe yayamba Katumba, nga bwe yamutaasa, byonna yabitubuulira. Munnange omusajja ono ensi ng'ekyamutendereza ng'ekyamuyita muzira. Ne Katumba yennyini jeno kubanga yamutendereza nnyo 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 ku speech zaawuze ng'amwogerako lunye, n'agamba nga batasobola kwerabira kwebaza wa boda boda oyo ne yeebalizaamu ne bodyguard we amanyikiddwa nga Khalid Kobayot. Munnange waayise mmeka? Waayise mmeka? Waafulumye omusajja omulala ono nga ye William Kawuki. Kawuki avaayo agamba nti yeye musajja omutuufu yavuga jeno. Ye musajja omutuufu yavuga jeno. Agamba nti oyo mvubuka yavaayo Hakim alimba. Okusinziira ku mboozi ya Kawuki William. Kawuki yannyonnyodde nga n'obutambi bulaga nti gundi gye yalimu. Kawuki yannyonnyodde nga n'obutambi bulaga jacket gye yalimu, helmet gye yalimu, ne pikipiki namba eyavuga jeno Katumba Wamala nga bye byaliwo. Hakimu pikipiki yali UEN 596B. Yagamba nti yavuga. Naye mukatambi akalaga jeno ng'ali ku pikipiki. Jeno yadde ku boda UEL 693D ye pikipiki ya William Kawuki. Oni asobola presenting a helmet enjeru era enyimji yalimu na presenting irako ne chukuni cha black achi jacket nga kira gold sayi nyina nakatambike nnengeramu oyo mwami Hakimu bodani kokeregeleza bide bitu bulungi nnyo nga Hakimu alaganti aina uyali ayimiridde kubali yao era katambika nokongera okoleka ndi Hakimu si yavuga jeno era omusajja nyonyola na atubulira ne mudole batuka nenge je yayambula mu genesati ne bisigadde na mbozi yake mtebyalimo ne kaje ne buza wetire bana Uganda Hakimu ani ya settinga Hakimu aje yogere konti yavuga jeno echo chimu Hakimu yaje obuvumu gwava wana apange mbozi yo nayo na okutuwa ku extent ye okwochitegera ebyo mwana bye unyisa nnyonnyonyo fine Hakimu crime scene yaliwo ere bitu binena bidaga anti abinyonyo. Na ye guy yavudde katempawaza ze abantu bebuza lwaki Hakimu yavaayo mbwangu dane yogerako ndi yavuga jeno ngate kirowoze wanti yamuvuga William Kawuki ono yamuvuga obo kitegera abajimu kubikola gante gwanga lyatabuka dda era ne obiranga gwe jeno funa buno okutya nti kiki kino ekiri wano obo kifuna so empawaza ze damukubagana ku road yono eyefula nti yavuga jeno ari ne wavayo omulala agamati yavuga jeno obwochitegedde utogerera ebyokwenda bya jeno Katumba Wamala byongedde okunywezebwa makage still abakomando babayihuda buli kimu kyongedde ndokubanga kinywera obwochitegera buli kimu kyongedde okubanga kinywera kale nensonga bezitobezirize wasomane mwe benyokwa nga mutugoberera.